Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero waliwo omukyala wano wambuuzizza ekibuuzo, waŋŋambye nti mazzi ki ge nnina okubeera nago nga njagala omwami wange abeere nga nnyumirwa. Wambuuzizza amazzi ako. Kakati amazzi g'oteekeddwa okuba nago ng'oyagala omwami akunyumirwe ge mazzi ago agayamba obukyala bwo obutakala. Kwega omwami onaabeera ng'ajja kukuyingira nga tajja kulumizibwa, ate naawe era nga tojja kulumizibwa ng'omwami oyo akuyingira. Ge mazzi ago agayamba obukyala okubeera nga butotobadde, ge amazzi agabeera gaseereza obukyala bwo. Ge mazzi amalungi, ge mazzi amatuufu omukyala gateekeddwa okubeera nago. Era eddagala erisinga lyonna lireeta mazzi ago agayamba obukyala bw'okubeera nga tebukala, okubeera ng'omwami we ajja kunyumirwa ng'akuliko, ng'ajja kuyingira bulungi, abeere ng'ajja kufuluma bulungi nga tafunye kunyooboka kwonna, ate naawe nga tojja kuwulira bulumi bwonna. Ge mazzi ago agaseereza obukyala. Amazzi ago era g'olina okunywera eddagala, okugeza nga okula oyo mulungi nnyo, agongera bulungi mibiri gyammwe. Okula abeera ajja kukuyambako okwongera amazzi mu mubiri gwo, naddala amazzi ago agakuyamba aganyumisa ensonga ezo ez'omu buliri. Kankubulire ku nkozesa ya okula ng'obadde oyagala okufuna amazzi ago agayamba ku nsonga ey'okunyumirwa. Kati funa okula. Bu okula bufaana we butyo, bufune. Bw'obufuna funako bubiri, busaleesale obutontono obutontono, fumba amazzi bulungi wali ebbali, amazzi we gajja gayiwe mu ttampeko. Kwata buno bu okula bubiri bw'osazeesaze, by'osazeesaze bisuule mu mazzi ago nga gookya, g'otadde mu kikopo, gabikkeko, galeke gawole. Kola emirimu gyo go nga gawola. Bwe gawola ne gasigalamu kibugumirizo ekitono, beera ng'onywamu amazzi ago bi okula obireke mu kikopo. Buli lunaku singa onaaba onywayo ekikopo kya okula, buli lunaku ekikopo kya okula ng'okola bw'otyo, ekyamazima ogenda kufuna amazzi g'ekikyala, naddala ago aganyumisa nga bw'ombuuzizza. Omwami ajja kukunyumirwa nnyo nnyo nnyo. Ebiseera ebisinga omukyala wabanga alina amazzi aba anyuma nnyo, ate nga wamu n'obukyala bwe nga bulimu ebbugumu. Omukyala oyo aba muwoomu bulungi nnyo, abeera anyuma okukola ebyo eby'ekikulu. Bw'otyo bw'oba okola okula, beera ng'omunywako mpola mpola. Osobola olunaku okunywako ekikopo oba ekitundu ky'ekikopo, tekirina buzibu. Kyekyo kye njagadde okubeera nga nkuddamu gwambuuzizza ekibuuzo ekyo. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.